Oh yes, tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimso Rich Boy Maxwell Jr. Olunaku lwali tukuleetedde mwana muwala gwe bayita Fille Mutonyiko Gatane Bawe gwe bayita MC Kat oba Edwin Katamba. And now like twavayo emabega wali ne tubategeeza nga mukyala mukulu gwe bayita Fille Mutonyi mbwali olubuto era nga twakitegeddeko nti omukyala ono bwe twogerera anytime ali mkumpi kuba nti asuulawo kana naye nga tuli basanyu okubategeeza nti mwana muwala gwe bayita Fille Mutonyi yavuddeyo n'aba nti celebratinga n'okuba nti akubira mukama engalo ez'amanyi n'okuba nti yebaza musajja we oba omwami we gwe bayita Edwin Katamba okuba nti mberawo all the time n'avaayo n'otutegeeza nti anytime ye ne MC Kat basuubira musika whereby like Tata Abby ne mama Abby basuubira akaana akalenzi. Fille avuddeyo n'atugamba nti Devil yagezako kuba nti abayingira ne batandika okuba nti bafightinga n'okuba nti tebakkiriziganya mu nsonga emu oba endala but unfortunately Katonda yabayamba n'aba nti abakwatizaako ne baba nti badda together era Fille avuddeyo n'essanyu eringi n'atutegeeza nti talabanko omusajja amuwa mirembe talifuna musajja mulala asobola kumwagala nga gwe bayita MC Kat 24/7 omusajja abeera amubeerako amubuuza bebi walidde ki bebi wasuze otya bebi wakoze bitya so n'olwekyo Fille agamba nti wasanyu ali mu ssanyu mu bufumbo bwe bufuniramu essanyu n'olwekyo yeebaza mukama okuba nti yamuwa omusajja amufaako. Fille agamba nti ebigambo bibadde bingi ebikolwa bibadde bitono ebigambo bibadde bingi okuva mu bantu abatabaagaliza n'okuba nti mbaagala ye ne musajja we bakuba nti mbaawukana naye ate yeebaza mukama nti ebigambo byonna tebisobodde kuba nti bibalya wabula okusigala nga bibagumya era Fille agamba nti ye ne MC Kat kibawula magombe. Tujjukire nti recently waliwo amawulire agavayo ne galaga nga mukyala mukulu gwe bayita Fille Mutonyi bwali olubuto naye nga si lwa MC Kat nga lwa musajja oli omulala omukyotala amanyikiddwa nga Azizi. Tujjukire nti Fille we yawukanira ne Katamba like 1 year back waliwo ebigambo bingi nga ate kiteebereza okuba nti ono gayo omusumali oba Ethiopian yavaayo kuba nti yasigula mwana muwala Fille n'aba nti apalapalamuka n'atandika n'okumuvisa obuyaga naye nga tuli baddembe tulina essanyu okutegeeza nti we twogerera bano ababiri bali together. Last year nga gwakaawo Katamba yasukka neesuulamu ekyeddalu after nga omusajja atandise okuba nti ng'omukyala atandise okuba nti amulagako takyamuwulira n'ebisigaddewo Katamba n'aba nti yeesuulamu eddalu era ogwo omwaka waliwo ebintu bingi ne incident yaviirayo n'okulangirira nga wali omulwadde w'akawuka. Kino nno kyascaringa abantu bangi. Family ya Fille Mutonyiko Gatane bakyali be Noli sister we eyavaayo n'agamba nga bwe yeegala MC Kat recently naye nga ate kino tekyaba nti tekyali nti kyaffectinga relationship ye ne mwana muwala gwe bayita Fille Mutonyi era Fille yavaayo n'agamba nti no matter nze nebaza Kat okuba nti ali strong okuba nti asobola okuvaayo okuba nti asobola okubeera omuvumu n'avaayo n'agamba nti ali HIV positive era nze sirabanko omusajja muvumu nga Kat n'agamba nti no matter what byonna ebyaliwo bibeerawo n'ensobi zibeerawo me I'll never chuck my husband because of that and Katonda yannyamba nti nze ndi mulamu bulungi sirina problem yonna. So wetwogerera abakyala abo like last year nga gwakaawo ne bareconciling mpola mpola bwe bafuna n'ebizibu ebirala paka mu rehab naye nga ate tulina essanyu okutegeeza nti Katamba ne mukyala we basuubira mwana mulenzi. Simanyi kiki kyokyogerako kino n'okuba nti kyokigirako because like so many couples out there mwagala okuliving a celebrity life n'okubeera ng'aba celebrity but there is something ekibeera behind celebrities kyemutasobola kuba nti emukalinga. So n'olwekyo simanyi what you think about this but you can tell us through comments and you can let us know kikyolowooza wakati wa Fille ne Kat oba obufumbo bwabwe bunakola oba tebukole. Bino n'ebirala byoba olina mu episodes zaffe ziddako oliwadde mu kuba nti osubscribinga muganda wawe n'okuba nti otufollowinga 24/7 tuba nti tukwatagana mpola ne tuba nti tudevelopinga ffenna. Bye bye for now. Sigadde Ntambi Kimsolo.